Ndayira ntya Mukama Katonda, Kyagulanyi walinnyanga ku ntebe ya Uganda, ndi muyeekera, ndi mutujju, munzijengako ensingo. Bannange simwagala. Ate aba Nupu mugamba nti temunjagala, naye nze newensanga wa Nupu, wallayi mukoona nga tewali kamera, mukoona n'afa. Ate nno newabugwambu muwa n'afa. Aa, senga bino be babitandika, basige obukyayi naffe tubusige. Nze nina ne muganda wange awagira Kyagulanyi, namugamba, ndayira ntya Mukama Katonda, muganda wange awagira Kyagulanyi, namugamba kubijja kwe batuziika nze ndi walimbo. Golooza lwaki nakyusa? Nze mu famire yange, nze mu famire yange mulimu abawagira Kyagulanyi, abalala bawagira Museveni, naye tetwevuma. Sizaalibwa na muntu awagira Kyagulanyi, era nenkimanya bumanya nti oli muganda wange nti owagira Kyagulanyi. Twawula, tonyamba, sikuyamba. Abaana bo balabirire, nange abange mbalabirire. Ne wembanga ndwadde tonnambula, nange sijja kukulambuula. Mpagira Museveni olw'ensonga omukulembeze waabwe yabateekamu message nti buli wa yellow muboole. Nze ndi wa yellow, sigenda kuziikibwa ku kijja kyekimu n'omuntu awagira Kyagulanyi, tekisoboka. Era senga wenfanga nga nkusoose okufa, bagambe Lama yagamba bamuteeke. Nze siziikibwa ku wantu wagenda kuziikibwa foot soldier, sisobola. Naawe nga nziikibwa ntya ku ttaka lye limu nga ne foot soldier we bamutadde? Sisobola, ndi walimbo era mulinayo. Ekyakyunsisa ekijja kwe kumanya nti ye wa, wa ku kijja kye ŋŋendako, ne ŋŋamba nze awo siziikibwawo. Njagala mumanye nti kati tugenda kubaboola, njagala mumanye nti kati tulina obusungu, era njagala mumanye nti ke kaseera mutulage obusungu naffe tububalage, ke kaseera mutuwemule naffe tubawemule, ke kaseera mutuboole naffe tubaboole, ke kaseera mutuvume naffe tubavume, ke kaseera tubalage ku busungu kuba naffe tubulina.